But the council is Madam Speaker, there is a problem. There is a problem, Madam Speaker. There is a very big problem going on. Madam Speaker, there is a very big problem going on. Let me tell you, listen, colleagues, listen. Listen. They are 48 acres. They are 48 acres. How has put in an application to get a lease, and so far they have surveyed the 6 acres. They have surveyed the 6 acres. So if you do not stop the process, they are going to grant him a lease. They are going to grant him a passport. They will surround him. Anything can let him stop the war. Let him stop. Abantu bano abatudde wano osobola okukulwawo abantu abawera 50 abalina amaduuka agaabwe. Ensonga ey'okubiri, twekozeemu akakiiko ennamugavu ne tuwandiika abantu bonna abakoseddwa emmaali yaabwe. Naye bwe nankuwa lisiti ogenda kusanga ng'edduuka limulimu abantu 8 basaprentinga ne landlord akimanyi nti edduuka eri abantu yalikwasa John naye mulimu Rita Nakukenya John Peter Odenakuleo. Landlord bwe bakuzimba ebizimbe balina babulooka baabwe be bayita ne babagamba ekizimbe kigenda kuba ready by next week ku Lwokutaano, teekayo ssente. Oli n'akwata akawumbi ke nga kamukolera obuwumbi 2 buli mwezi, n'akwata ebizimbe 7 najja n'atusaprentinga nga nzilandiro tutandabangako. Njogerera omwana alina essa, njogerera omwana apangisa ekitundu, apangisa akamembe naye ng'asuubula China. Kyekakasa nti buli musuubuzi ali wano alina lisiti ekakasa nti asuubula. Ne waba asuubula wano, ne waba asuubula Katindo, ne waba asuubula Nairobi, ne waba asuubula Kenya, bonna balina lisiti. Kyekyo kyojja otunuulira nti obadde osuubula wa. Naye bw'ona ogamba nti yakwata edduuka ewalandiro, ojja kuba otusenzeza luti twawandiise abantu omu dduuka ku dduuka yeekoseddwa emmaali yaabwe n'abalala bakyajja, kubanga olwaleero twetera okuwandiika sekaseka yonna ne French Plaza naye nga tulina okujja mu lukiiko. Ekyokubiri bwe bamaze naddabo nga tetuliyo kusaande kati mutubuulidde nga lodbeya bwe yatulaye mujje wano tumande mulabe Idi yaddayo n'otugamba nti Olwokubiri nzija wansi. Buli muntu n'omusanga ku dduuka lye ng'ayimiridde nti wano wenkolera. Tweyanguza.
ndowooza y'ensonga gye nayogeddeko wali mu ntandikwa mpozi okunnyonnyolako idi n'abakulu abatutwala mu miitingi eno embeera bwetyo bwetambula e Kampala okuba n'edduuka nga liryo nga limumanyako e Kampala kyaggaga kubanga amaduuka gano gabaddewo erya tunuulira ekizimbe engakwakiseera kyazimbibwa ebbanga ddereko emabega kati kojja olinamu akasenteko oyagala kusuubula osanga nga eyakwata edduuka eryo talitya so kati olina okugula kye bayita guduwiru amaduuka gali miliyoni 7,200 n'okweyongera waggulu kola kubanga olina akasenteko okakuŋŋaanyiza okugula guduwiru n'okusuubula emaali ani abasinga kusuubula maali osobole okubeera ng'okola ayogeredde abo abali ku kameme abasabrentinga mu maduuka naye kati njagala okulaga waliyo abaana nabo tebalina mu maduuka ng'ajja n'afuna emaali ye ekiro kabano baggalawo n'abegekoomu ebintu bye n'abikola ki n'abitunda nze ng'omu ndi sapulaaya era nandibadde situula wano nkola empale entungire wano mu Uganda empale z'omunda era nkyogeddeku wano bwe mulundi ogusoose tetwagaanye okwogera bintu ebyo oba abaana nga 36 n'olinda sande tomanya gyaterese tomanya ki bwe twatuuse okumuyita twayibi buli omu ng'agulamu okutuuki buli omu ng'agulaga nti emaali yaweddewo ate ng'ekituufu emaali yaweddewo kati bwe banaabanga bagenda kubeesinga ku risiiti eyeeri nkusuubiza wano waliwo abantu batamanyi bamwami drake batambula bwangako aliwo bantu kufuluma kizimbe kyeru chain eya ecosystem eri downtown awo buli muntu wakutuuza wansi n'akukuleega survive kale weewuunya era gavumenti ebyo yandibadde tukubira mu ngalo ku butateekanya bwe tulina n'engeri gye tupambana okulaba nga tutuuka okukola ssente mumpulirizeeko ebisinga byogeddwa abadimeya tetujja kubiddamu naye waliwo ensonga enkulu gye tunaba kulowoozaako newankubadde ng'embeera etambula bweti omwezi gwatandise balandiroodi ssaawa yonna bajja okufunamu renti waabwe mbadde nsaba mu mbeera gye tulimu abantu bano nabo bakwatibwe bafuna ekisa ku mutima mbadde mbasabamu abakulu munkwataganire balandiroodi baffe kubanga essaawa gye tulimu yanjeko bagenda kuyita ennaku ezinga lwoti bamukoze eki bamune naye tugenda kukujjawa nga mu mbeera gye tulimu n'ebifeeso gye tulina badde nsaba mukwataganire balandiroodi bonna nabo mukole nabo miitingi basobole okutegeereza ekitambuza nsonga eyo loodi meeya ne bank batulina looni bw'oba wasatu basuubiranga 3 nkizaayo bwe twali mu covid-19 omukulembeze yafulumya ekiragiro ne tuyambibwa ne batugaa nti bagikutemu naye twagenda okutuuka okusasula ne interest yagula kebadde weewuunya nga amazima amatuufu tuli strain era twamaliriza amaduuka agasinga agamu ge twalina gatugaggadde olw'okuba nti emisolo banga zaali zigeneratinze sente nga nyini beefuula bano nti bawuliriza central bank bagenda kukola kyekola oba kyeragidde oba omukulembeze kyagize naye ogenda okulaba mu maaso eyo nga sente zaccumulatinze ensonga zammwe your worship abantu bano kituufu ebintu byafudde ebintu byabwe byayonoonese pasonale nabaddeyo wansi nekyalira amaduuka agawerako embeera yo yabadde mbi era kaluti ntikyali mbi era nebaza leadership yange eri political okuba nti wadde technical team yabadde etandise nebaza okuba nti nammwe musazeewo enkiiko zino gye zituula nga emergency meetings okuba nti ensonga eno tugigonjoola oba tonatuukako wansi mu maduuka ago oyinza obutamanya bantu bano kyeboogerako naye fe abatuuseyo ne tugayingiramu kyetwogerako saagala kyexplaininga nnyo
ensonga lwaki ewaship ogambye baddemu bakole county nagirabyeko namaaso ng'edduuka temusigadde kintu the water up to the beam kasenga mwabaddemu omuntu ayimiridde wadde nange ndowooza ndi muwanvu nnyo ndabika nandiganywedde nembuliramu so nga KCCA tuli lwedolwede tuli mu njogerazeganya ne central government ne political leadership yaffe meeting z'ensi olwaleero okubirire zonna ziri mu nteekateeka ya kuteesa ku nsonga eno ripooti eno egenda okuva wansi nkulu nnyo okutuwa direction wawe tulaga ku nsonga y'okubanga ekyabaddewo tekiddamu n'ey'okubanga abantu abafiiriddwa ebintu byabwe bagenda kukolebwa batya kwekuli Prime Minister wa Uganda be batwala propose eyo era bavayo nnyo ne bagamba nti programu ya HAM oba plani ya HAM eringa eggulu naye bw'ogenda okulaba plani ya HAM eyasooka ne kakati gyali mu kuzimba they are totally different so mwe ababiri abavaayo ne muweereza president ne mumuwa ekintu ky'obufere oba kyabuyaayi nga temumanyi nti kigenda kukosa bannakampala mmwe muveeyo mu bwangu mwetondere eggwanga lino nga sinakindi mulekulire ebifo bye mulimu kubanga mmwe mwennyini nze prime minister nakulabako ng'ogamba nti mbu HAM ayina okuzimba omwala oyo road mayor byaliko asaaga so gwe prime minister ne minister wa Kampala muvunaanyizibwa ku loosi y'abantu muveeyo mulekulire kubanga kino ekyaguddeko kyenkanankana n'ekyekiteezi naye twala abantu abamu basindikibwa eruzira ku lw'ekiteezi naye mmwe lwaki abantu bafudde abantu bafiiriddwa emaali yaabwe mukozeewo ki kyovula tewanavaayo yadde government institution yadde omuntu okuva mu gavumenti n'asaasira abasuubuzi tetugenda kukkiriza eggwanga lino pulezidenti Museveni mugamba tasobola kubaako n'abawabuzi lwaki abalonda gwe kennyini minisita wa Kampala wadde oweegaana n'ogamba nti ekyakolebwa wali bakansala bannuupu naye gwe kennyini ebbaluwa yo weeri ng'olagira executive director ayanduulu tewakyali institution ya gavumenti eri ku muntu wa wansi mwenna muli ku mbuto zammwe n'abaana bammwe na famire zammwe President Museveni vaayo olage ku bukambwe abantu ababiri bagobe mu office kubanga tebalina kye bakuyambye tuli mu season ya karuru waliwo omutemu asinga oyo waliwo arwanyisa gavumenti yo okusinga abo abakuleetera pulaani oya approving ebintu by'ekiyayi by'ekifere President Museveni goroka bw'oba okyanoonya abakulwanyisa mu gavumenti yo bali munda